Akakiiko k'ebyokulonda kawalirizibwa okwongerayo okulonda kwa ssentebe w'eggombolola y'e Nabweyo ekisangibwa mu disitulikiti y'e Namutumba oluvannyuma lw'okufa kw'omu ku bali bavuganya ku kifo kino Kiyemba Mukoka ng'ono era eyali ku kifo kino nga era ayagala kuddamu kukyeddiza. Kati ng'ennaku z'omwezi 4 mu February w'omwaka guno lwe lwali olw'okulonderako bakansala b'Emiruka era nga luno lwe lwasalwawo okulonderako ne ssentebe w'eggombolola eno. Enteekateeka zaatandikirawo okuddamu okusunsula beegwanyiza ekifo kino era abaali basunsulwa edda n'abapya okwali munna NRM Bernard Mutalya, Moses Kisubi ng'ono yavuganya ku bwannamunigina ne munna DP Nasif Ikoba ng'ono mutabani we yali avuganya ku kifo kino n'afa Kiyemba Mukoka basunsulwa. Abasatu bano be bazzeemu okubwako akalulu olunaku olw'eggulo. Kyokka ab'enganda z'omugenzi Kiyemba Mukoka kyababuuseeko kubanga babadde bamativu nti omuntu waabwe yagenda okudda mu kifo kya kitaawe wabula ebyavuddeyo byabakubye enkyukwe. Okulonda kuno kwateekateekeddwa mirembe era ne kutambula bulungi oluvannyuma lw'abalonzi okukwetabamu mu bifo eby'enjawulo awalonderwa. Okulonda nga kuwedde akulira ebyokulonda e Namutumba Mika Ofuba yakidde ogw'okubala obululu wakati mu balonzi ab'enjuyi zonna okwekenneenya ebigenda maaso. Bano oyinza okugamba nti bennyudde n'okubala obululu anti obudde bwatuuse n'okuziba nga tebannamala era obululu baabubaliddeko ne ku ttaala. Kyaddaaki ng'essaawa zikununkiriza okuwera 4 n'ekitundu ez'ekiro okubala kwawedde era Ofuba n'alangirira Moses Kisubi ali ku bwannamunigina nga bwe yabadde awangudde eky'essentebe w'eggombolola eno eya Nabweyo. I declare Kisubi Moses, who has obtained the largest number of votes to be elected candidate for Nabweyo electoral area, Namutumba electoral district. Ono yawangudde n'obululu 426 ate banne okuli Bernard Mutyaba munna NRM n'afuna obululu 418 ate Nasif Ikoba owa DP ye yafunye obululu 749. Kyokka bino tibyasanyusizza abamu ku balonzi kubanga omuntu gwe babadde bawagira okuva mu famire y'omugenzi Mukoka bagamba balemeddwa okweteekateeka obulungi nga vulugu yasusse mu bintu byabwe. Mbubbo bali basalawo Muhammad Mukoka Junior mutabani w'omugenzi Mukoka yaba yesimbawo ku kifo kino. Kyokka kyababuuseeko ng'ate okulaba omuntu gwe bali basuubira si yalondeddwa nga beekangiddeawo nga walaba Nasif Ikoba ate nga naye mutabani wa mugenzi. Babetusalirewo tuomu ku baana b'omugenzi ng'oyo gwe tumayite nakuba akalulu nakubise posita aibu tutuwina okuiza okulonda ali tuleeta muntu muyaye yaye simbirewo gondi egombolola eyafugambe gondi so tutubitaka tubibowe. Baba badde bavuganya Kisubi bagamba nti babaddewo ekkobaana okulemesa abalonzi baabwe okwetaba ekyere mu kulonda kuno. Ninza omu ku bali kuvuganya entebe eya LC eyokusatu oluvannyuma olw'okufiirwa ku muzeeyi wange. Aye ndi kufunangamu obuzibu kuva ku nkyo abantu bali kuyidda bakompyuta bange bali kulumba abantu bange babakuba so ndi kuwanda bukuumi ndi kuwonoonya bukuumi. Bano nga bakubira ensingo ate babawagizi ba Kisubi yawangudde akalulu kano nga babinuka amasejjere. Mwebale okuzima omuntu aizire nga mukulu era nga mere ndyalugamaganya nga igombola takwebale abantu bonabona ababairewo so ndikubasaba nti tuire bumo tukolere wamo tulo mumbeera gitubaye tulimu tubaye tutusubira kintu kino kubaawo kubanga muzeeyi wabaye nga bamufuwe bafo by'omyaka ng'okusinzira n'obwala iso egombola nabwe okuzwa omugenzi waisu Omukoka oli azwire ate nga niyasobola okuuma egombolola babula okulingalinga mwenga baana baliwo kati basobola akuuma egombolola okutwakungayo omukulu Moses Kisubi nga niyasobola otutwala emberi. Bagamba nti omuntu wabe wadde agenderedde mu myaka bye bamusuubiramu ttomooni. Kisubi tuli musuubiramu okutugayitaku okuyita fwali okumuzeeyi waisu Omukoka ali yabala kolereki alekerewo. Ye Kisubi asiimye abalonzi b'okumuyiira obululu obumutuusizza ku buwanguzi. Balya abaana bazibe Nabweyo bonabona olw'okwegayita ne bampa obululu ne kituuka ssentebe waabwe. Asabye babadde avuganya nabo okukwataganira wamu naye basobole okuweereza abantu baabwe. Ogw'okulira obumo tube bumo tubasanyusa tutuluma mu Nabweyo ebula lyenzawe Nabweyo twegayite twekolere hamo.